Abayizi babukeereza nkokola okugenda mu bifo we batuulidde ebigezo byabwe ebibatwala mu siniya. Wadde ekire ky'enkuba kikedde kufuuyirira mu bitundu ebimu, abayizi balaze obumalirivu era ne bakakasa nti ebigezo babyetegekedde bulungi. My intention, nze njowooza njagala funa buna, ng'era nsabira buli mwana essomero lyaffe njagala libeere nga lyerisinga tufune obuna. Oluvannyuma bakebereddwa bulungi okwewala okuyingira n'ebintu ebyeyambisibwa mu kubbira ebigezo, ekitatera kukolebwa bulijjo. Ku mulundi guno abayizi abalina obulemu ku mibiri gyabwe baweereddwa obudde obumala basobole okumaliriza obulungi ebibuuzo byabwe. Omwana ono awandiika akankana oluvannyuma lw'okufuna ekirwadde ate ng'alina n'obulemu, naye aweereddwa obudde obumala asobole okumaliriza ebigezo mu kaweefube ow'okuvuganya obulungi n'abo abayizi abalamu obulungi. First pulls it up so that it goes in a position to write, and it takes like 5 minutes. So then this one has a problem, doesn't talk, but she reads from the blackboard or from the paper she reads. But when we are teaching, she doesn't. She just gets from the writing. Gets from the writing, and she's a slow learner, I would say. Oluvannyuma lw'okumaliriza ebigezo ebisoose, abayizi batutegeezezza nti bamativu era balina essuubi nti ebigezo bino bagenda kubiyita. Okwekkiririzaamu osobola okufuna buli kimu ky'oyagala n'okkiriza mu Katonda. Batuwadde ebibuuzo bye batusomesako mu classes in the what syllabus. Abayizi abasoba mu 500,000 be batudde ebigezo eby'omwaka guno, ng'abayizi abasoba mu 40,000 be bavudde mu bonna basome. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo kiyungudde ekibinja ekyabakesa basoba mu 800 bano nga bagenda kukolera wamu ne poliisi okulaba nga tewabeerawo mize gya kubba bigezo. Essuubi ly'abayizi bano liri nti n'empapula ze basigazaayo nazo zitegekebwa mu ngeri nga zino ze basoose okukola bwe zibadde nga babaleetera ebyo bye basoma. Mary Nakajunyanzi, WBS TV mu Kampala.